Ebyokwerinda bikedde kunywezebwa ku nkya ya leero okuva ku saa 11. Poliisi ekedde kuyiwa abasajja baayo okulaba ng'embeera nzikakkamu mu kasangati. Zigenza okwera saawa emu ng'ebintu byonna ebigenda okukozesebwa mu kulonda byatuuse dda mu kifo kino. Tugenda kubeera n'aba agents. Buli candidate ateekeddwa okuba n'aba agents babiri obwabaayagala. Tasuka ku babiri. You cannot go beyond two. You can have two or zero. It is your choice. Agents will sit here to see what they are, whatever is going taking place. Togeddeko ne kanti nti omukubi esimbyewo n'atubuulira kye kyasuubira okuva mu kalulu kano. Singa olunaku olwalera akakiiko k'okulonda keeyisa mu ngeri ennungamu nga kabwenkanya, nga buli kimu kituleba nti kyekyo nti abantu b'ekyaddondo basazeewo okulonda muntu mulala, nja kuba nina okukikkiriza kubanga ebeera kyese abantu b'ekyaddondo etakwatibwamu. Ayongeddeko nti wadde azze ayita mu kusoomoozebwa talina kutya kwonna kuba asuubira okuwangula akalulu kano. Naye singa wabeerawo embeera yonna yonna gye tulaba nga si ya bulijjo, nga kitulaga nti waliwo embeera eyagala okulaga eita batisatisa abantu okujja okulonda, oba olubaine ngeri gye baagala okukwatako, oba obukongo obumubugize, oba siriyo namba nkyamu ziri mu kabokisi kakyamu, tugenda kuba twemulugunya era tetugenda kukkiriza nkola eno.